abatuuliriza abatulaba naye okusinga nnyo ab'emyoyo emirungi Katonda w'amaanyi ate wa kisa abakkiriza mbadde mbasaba ffenna tuyimbe oluyimba lwa Mother Mary tugamba lutya St. Luke buliri mu Luka omanyi bwe yakyalira Elizabeth yakyalira Elizabeth yayimba ekiddako yayimba oluyimba olwo sijja kuluddamu leero naye abaana afuna obudde mu lusome tuliyimbe wamu. Alright, wala bali ku Moonlight Restaurant e Kabale mwebale n'esawa za kafyu mwesibide mu restaurant mulaba terefayina naye gwende maaso abakola kirungi okutulaba naye kalegenda maaso na mukulu Musolwa tubadde twogera wano nempuliriza mukulu Museveni ekisooka nali mu movement ekirungi kyenyina kiri nti nali muto so ndi mujulizi waabo I'm witness kwabo abaleeta n'abakuzaalibwa oba bali abato nnyo kati obujulizi bwemba wa one nali mu movement yesaide yali ya mukulu Museveni ekyo kimu ekyokubeezerafo nga ntuula mu kabondo kokasi ya movement kati obujulizi bwempa Uganda tewali kiteeso oba atiko eyayitamu netugiteeka mu constitution nga tetulina mukulu Museveni teriwo okujja kwemu gye twalemesa eyo ng'ayagala kuwamba ttaka yayagala tumuwa obuyinza obuwamba ettaka ekyo twakimulemesa tetwakimulemesa lwaka nti twali tetulina namba twayisa bali ne bagenda naye ne tutabalabula nti bwoba naatuwa okukikola part of the constitution tujja kuobjectinga ate nga tebaliiwo kati bwoba lemerako nga beetaaga two thirds nga kirina okugenda ku referendum ate naakita so kino kyayogera oddo kibiriwabiriwa no bwaba wakuba mwesimbu kino twakikkaanya naye netukiteekamu kino kyetwogerako kati yes siga nti yakakizuula kati myaka asatu yakazuula gakyogerako mubukambu anti kyemugamba kati kyanti kyetulina okunoonya because eno maaso ku ggwanga ekyokubiri naye eno reflection yange nti ng'oyina omukadde nga Semwogerere Dr. Kawanga Semwogerere omugenzi UCP former katikiro Yehosh Mayanja Nkanji oyina abakadde nga na Budere sikiwa nti twali tukola constitution nga tutunulira abakulembeze betuyina nti bebali fuga nga bafuga ne constitution eno because betuyina kati mbadde saagala kuba wamanya wange lwenge lw'ekitiibwa kya TV yetuliko naye nabo beeraba sibeba ndabadde bafuga ate nga bafuga ne constitution eno betaka constitution eyaabwe abali mu buyinza eno twagikolera abo now besigye first and foremost eno constitution efudde it has corrupted why